Akati ssebo okuloota nga oli ne muka bboosi wo. Bboosi wo ye Kabaka. Kabaka ye bboosi wo. Okitegedde? Muka bboosi wo kitegeeza nti be bakukozesa mu by'emirimu oba mu by'okola oba mu by'ofunamu ssente. Akati bboosi wo tayawudde oba Kabaka Bulamu oba Kabaka Ndawula. Era ne muka bboosi wo naye tayawudde. Kati awo ne tukizingiramu nti obwakabaka bwe buba buluma omuntu busobola okutambulira mu busatu oba bubiri. Tulina Kabaka Mukasa oyo bboosi waffe, ne tujja tuba ne Kabaka Ndawula oyo bboosi waffe, ne tujja tuba ne Kabaka Bulamu. Obusatu obwo bwe bufuga Lubaale okutwaliza awamu. Kyokka obwakabaka bwa Mukasa tugenda kubuggyawo mu eno vita tubuleke ku bbali. Vita tuzirekemu obwakabaka bwa mirundi ebiri. Kubanga Kabaka Mukasa aba waggulu ku ntikko nga yakulindira mu kkoona, oyo ye nnannyini kyeru. Alinda eno yonna yonna okulwanagana n'ensonga paka lw'oziwangula n'azikoonamu sitampu. Kati oka tumuteke ku bbali. Ebituntundu ebibangisa obukambwe, first ekisooka, Kabaka Bulamu. Ekituntundu ekyokubiri ekibanja nga nakyo kiri mu kkoona waggulu, Kabaka Ndawula. Okitegedde? Kubanga waliwo w'atuulira mu bwa Ssewamala naye akulindirira, akusindikira amagye n'akusindikira ebikompola. Ono omuntu w'amerera ensundo ate ziri nnyuma, ensundo ziri mu ngalo, bikola bitya n'asiiwuuka kulwala namakula biki. Ee, abanja naye n'asiiwuula naye oyo naye abeera waggulu. Okitegedde? Wabula waliwo akuzinya oluguje oba azinya ensi eno oluguje oba atukabya akayirigombe era nga lyekkuuli era nga bw'otamumanya tosobola kugenda mu maaso, oyo ye Kabaka Bulamu. Kati katugambe nti bboosi wo yabadde Kabaka Bulamu, katugambe nti muka bboosi wo yabadde Maama Nabinene. Okitegedde? Era nga kyekyo. Lwaki kyekyo nti maaso eno wabaddeyo Jjingo, Jjingo yeddira Ngeye. N'olwekyo omweso ne tuguggyamu nti bboosi wo mu katuntundu kano wabadde otambulira mu kkowe erya Kabaka Bulamu era nga muka bboosi wo gw'obadde otambula naye abadde Maama Nabinene. Akati kandukuviire ku ntono. Simba bulungi olukono lukuviire ku ntono nkujje amaggu osenvule naawe weewuunye era nga bw'ova ku byange ng'ogenda kuwa ngatto. Kakati muka bboosi wo yabadde mu mmotoka nga ggwe oli ku kagaali. Kagaali kadde tekasiba bulungi naye ng'ogenda osibisa bigere ogenda by'osimba. Kye ki? Muka bboosi wo akugamba nti nze nnina byonna era singa ommanya Lubaale ajja kuba ateredde. Y'emmotoka gye yabaddemu y'akutte obuyinza bwa bajjajjaabo muka Kabaka. Akagaali ke wabaddeko nga tekasiba ogenda osimba bigere bw'osiba n'ebigere ke bayita lundaaganya maanyi ga kifuba ogwo mweso nti ebirungi n'ensonga za bajjajjaabo n'obuwanguzi tubitambuliza mu lundaaganya, tubitambuliza mu butaagaane, eba nnaku, buba bugigi, buba bulumi. Teri akola lubaale na kwagala kubanga ebbanja liba bbanja olikola eno bakuswanyula obuggo ku nteegateega. W'otuukira ku buwanguzi wamma ng'onyiga biwundu. Kati ke kagaali ako olundaaganya n'okusiba tekasiba, osimba magulu, osibisa bigere. Omukazi ono abadde mu mmotoka ye ansa. Kitegeeza nti Bannalongo bakubanja, Maama Nabinene akubanja. Tuukiriza ebyabwe, tuukiriza bye bakubanja bate emmotoka ove ku kagaali bakuwe emmotoka. Emmotoka sigamba eno eya bulijjo eya buyonjo wabula emmotoka ye lubaale. Okitegedde? Kati akagaali kye ki? Ekyo kituntundu kya Muwanga. Ye nannyini kagaali okutuukiriza ensonga za bajjajjaabo. Kakati obadde okyali ku kagaali, omukyala ali mu mmotoka, omukyala kwe kugamba nti waliwo ekimotoka kya Sinotruck ekigudde. Ekimotoka kya Sinotruck kyetissi kya migugu oba kyetissi kya byamaguzi. Omukyala yennyini n'agamba nti ekimotoka kigudde, kyokka ekimotoka kibaddemu abantu, kibaddeko ebintu bingi. Abantu ne batandika okubba, okitegedde? Batandika okubba ne batandika okubba. Kati obadde n'omwami gw'obadde naye bamuyita Jjingo. Ne mwogerezeganya awo ne muyisinganya ebigambo nti naawe wandigenze ne weetwalirako amabaafu. Omwami n'akugamba nti aa, nandigenze ne ntwalako amabaafu, naye n'omugamba waakiri nga 10, n'agamba aa, kati era amabaafu era temuli. N'awunzika nga tagenze eyo. Kati Jjingo kye ki? Jjingo musajja wange ye. Jjingo ye bboosi wo gw'otalabye wano, kubanga wano mu ntandikwa olabye muka bboosi, bboosi obadde tomulaba. Kati ye Jjingo. Oyo Kabaka Bulamu. Jjingo yeddira kika kyange ye. Kabaka Bulamu mu kika ky'Abenge yakkirayo mu kitundu kya Jjingo wakati we tukolera ennyingoyingo za lubaale oba obugattaganyi gattaganyi bwa lubaale oba obuyungoyungo oba obuyungagano mu lubaale, kubanga ensonga za Kabaka tuyunga nnyunge. Oba wakabikka Kizza, Mayanja n'akuyita omubikke, oba wakabikka Mayanja, Ddungu n'akuyita, oba wakamala okugabula Ddungu ebintu by'omuwadde n'ebibye, Kiwanuka n'akugamba njagala onteere eki oba endiga, oba wakamala ekyo bannaalongo ne bakugamba tukubanja otwambaza, wakamala okwambaza bannaalongo, Nambi n'agamba njagala obulo bwange n'entungo. Okitegedde? Ennyingoyingo tuyunga, tugattagatta nnyingoyingo mu nsonga za Kabaka. Era ensonga za Kabaka oli takulimbanga nti ogenda kuteeka wali ekintu otereere, oli takulimbanga nti ogenda kukola na kino wali obiteeke mu nnyumba otereere. Nedda. Kabaka bubaka, Kabaka myeso, Kabaka kutambuza nsonga ze, Kabaka masomero, kuyiga okuteeka mu nkola n'okukola obwakayungirizi. Bwe bagamba kino ng'okikola biba tebiwedde, bw'omala ekyo nga bagamba kiri ng'okikola biba tebiwedde, bwe bagamba kino nga bagamba genda egindi ng'ogendayo ng'otuukiriza ebyayo biba tebiwedde, bw'omala ekyo nga bagamba kati zzaako kino nga nakyo kikola biba tebiwedde. Okitegedde? Paka lw'okuba lubaale ekkonde evvannyuma, bunyiikivu na bugumiikiriza nakweyongera kukola, obumalirivu n'okwewaayo, n'ogenda ng'oyungayunga bitundu, kitundu ku kitundu, kitundu ku kitundu kye bagamba ky'oteeka mu nkola, naye bubaka, so nga tebakulagula bulaguzi, wabula bubaka. Ogoberera obubaka ne babukuvunula n'okola ekyo, n'omala n'ofuna obubaka obulala ne babukuvunula n'okola ekyo, n'okola kiri, n'ogabula wano abaana amata, ne bakugamba genda egindi oteekeyo amatu g'emmwanyi 2 n'ogatwala, bagatambula mayiro 6 genda obikke omulongo Kizza, n'ogenda n'omubikka, ne bagamba kati kola kino. Ze nnyingoyingo, Kabaka nnyingoyingo, Kabaka kumuyungayunga okumujjuza, nga bw'omanyi omufu nga buli ggwanga buli ggumba lyagwa waalyo, n'okuŋŋaanya eggumba ly'ekisekeseke, eggumba ly'ekiwato, eggumba ly'omukono, eggumba ly'engalo, eggumba ly'akagere, eggumba ly'ekisambi, n'obigattagatta wamu n'afuuka omufu. Bw'amala okufuuka omufu n'addamu obulamu n'asituka, kye kitundu kya Bulamu. Okitegedde? Kati ye Jjingo. Jjingo, Jjingo akukubye mweso ki? Obadde oyaayaana n'ebyokubba, olw'okuba abalala bali mu kubba, ekimotoka kigudde, kiriko ebyamaguzi biyitirivu, muteesa ku byokubba, gwe mutima gwo, gwe oyagala ebyamangu, buli kimu obuukabuuka nakyo, n'ebbaafu eza layisi n'oziteesaako. Ogamba Jjingo, Jjingo n'akugamba aa nedda, kubanga Jjingo mugagga, Jjingo ye Kabaka, akugambye toyaayaana n'ebyo bitono nnyo, bitono nnyo, yungayunga ensonga zange nja kukuwa by'oyagala. Kati otambulira mu katuntundu kabamweyana n'amayembe ge gakuvuga olwaleero. Okitegedde? Ogattagatta ebituntundu bibiri, nina okukola ssente ate nina okukola lubaale. Okukola ssente akuwa ebirowoozo ebyo Jjembe ne Bamweyana. Bakulaga ekitundu kya Bamweyana ekikuvuga tekirina gye kikutwala. Olowooza okusaza ku eri ddiiru, n'olowooza okukutula eno ddiiru, n'olowooza okukola ku wali ku mulimu, ate wano ddiiru, wano ng'olina kaddiiru kange kengoba biki, oyo ye Bamweyana. Jjingo akutuddewo byonna ye Kabaka akugambye ebyo temuli, kubanga omugambye wakiri wandyetwaliddeko ebbaafu 10 waakiri abantu bali eri batwala butwazi bintu, tuli wano. Naakugamba kale 10 ezo nanditutte naye era naawunzika ng'agaanye, kubanga ye mugagga Jjingo talyagozibwa, tatwala buli ky'asanze n'ebbaafu. Naawunzika ng'ekimotoka kyonna kigudde ye nga tabbye. Ogwo mweso. Ebintu by'ensi bireme kukuyaayaanya, ebintu by'okukola tebikoma, okitegedde, ddiiru tezikoma. Eriyo ddiiru gy'osobola okutwala n'ofuna obukadde 4 mu lunaku lumu, oba 5 oba 10 oba 2 oba 1, kubanga kuba eriyo abanoonya akakadde mu myezi 3 ne kabula, ate omuntu asobola okusaza ddiiru mu lunaku lumu n'akafuna. Kakati akugambye ebikuyaayaanya temuli. Erinnya mwajjidde erya Jjingo, nyiikira, nyiikira kukola buli ekikugambibwa. Ze nnyingoyingo za lubaale ezitudde mu kitundu kya Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu tebamukola lumu ppa nti nagenda ne mbikka byaggwa, nagenda ne nkola kino nja kufuna akalembereza, nedda. Ennyingoyingo bwe ziba tezinnajjula, bino byonna by'obeera ofuniramu ensimbi eby'ensi bikuyambayambako okufuna ku busobozi, naye si kwe kubeera okukolako. Era tosobola kukeera ku makya n'ofuna akakadde n'ogaa neewaanye ndabika kati nfuna nnyo omukisa gwajja, nedda. Olwaleero osobola okukafuna, enkya n'omala emyezi 2 nga tokwata ssente, ekikulaga nti byonna bikyali bya nsi. Era akantu k'oba ofunye oba kasente nga bw'okafunye kateeke mu lubaale, ate awo olubaale ajja kukuyambako enkya okufunayo akalala wadde katono. Tosooka kukamaliza mu bibyo. Bw'omanya nti otandise ku nsonga za Kabaka ez'okumugobako, ez'okutabaalako, ez'okukola by'olina okukola ng'ojjuliriza ennyingoyingo zino. Kabaka ye Jjingo mu kitundu ky'Abengeye, katuntundu akajjira mu katundu ak'okuyungayunga ensonga, okugattagatta ennyingo yingo, kubanga ennyingo z'ebikajjo, nnyingo ku nnyingo, nnyingo esooka n'oddako endala n'oddako endala, ogenda okulaba nga kivuddemu ekikajjo kiramba. Era ky'ova olaba nga muloota nnyo ebikajjo. Ebikajjo bibeera bya bwakabaka ba mirundi 3. Waliwo ekikajjo ekikola enkuubo, enkuubo ekyakakejje, ekikajjo ekyo kya Basese. Okitegedde, kirimu enkuubo eza green oba ebiba ebya green ne mubamu ebiba ebimyufu. Ekikajjo ekyo kisese. Okitegedde, ekikajjo ekiddugavu kikajjo kya ku lukalu kya Kabaka Bulamu. Ekikajjo ekya ggoowa ekya green nga kituddemu langi enjeruyeru oba akamunyunguse mu green, kikajjo kya Kabaka Ndawula. Bwe busatu bye bikajjo bye musiiba muloota nga Bassaalongo baba banja, bitudde mu kitundu kya Bwassaalongo. Ate si buli lw'oloota ebikajjo nti ogenda kugabula bibala nga mulimu ebikajjo. Mulimu lw'obiroota nga byoleka amaanyi ago ge tumenye, just nga musambwa gwadde gukweyoleka okugamba nkubanja. Okitegedde? Kakati mu katuntundu kano nze nsuubira okuba nti okategedde bulungi. Okitegedde bulungi. Bamweyana akuvuga, amayembe gakubanja. Okubba kitundu kya mayembe, okubba oba okugenda waakiri ositulewo ebbaafu 10 kitundu kya Bamweyana. Okitegedde? N'olwekyo toyaayaana nnyo, tobeerawo nnyo n'ogamba nti ate kati ennaku zino sikyafuna biki, kenjayaane ne kaddiiru kenkole biki. Omutima gukubire nnyo ku nsonga z'abajjajjaabo. Bw'oba oyambiddwa n'okwasayo kaddiiru, kaleme nnyo nnyo okukuyaayanya kakulowoozese nti omukisa guzze n'enkyagenda kufuna. Bw'okwatayo akasente era dda mu lubaale, baako ky'okola. Bw'okwatayo akasente kati ensi oli mu kugibba mu bubbi, so togirowoolezaamu nti omukisa gwange gulabika weeguli, nedda. Bw'onoobirowoolezaamu ye odi eri esoose abasirikale nga bansitula bwe banta, bansitula bwe banta. Kitegedde, akasente ke bakuwa si kako, tokakolangamu bibyo. Akasente ke bakuwa kakolengamu nsonga z'abajjajjaabo. Tokapulaningira nti ate nnina okugula wali poloti, nedda. Akasente ke bakuwa si ggwe okafuna. Wadde olaba gwe katuuyanira n'ogenda n'osaza ddiiru n'ogikutula, si ggwe, waliwo agikuteerawo. Kye kitundu ky'abasirikale nga bakusitula bwe bakuta. Okitegedde? Ssente ozifuna enkya tofuna, ozifuna enkya tofuna. Olwaleero bw'osanyuka luli tosanyuka, ofuna olwaleero enkya ne weebuuza leero kati ngenda kukola nti abajjajja bakama bange. Kumbe ssente bw'ozifuna ozikolamu bibyo. Okitegedde? Tosondasonda, tosondereza kulabika nti okola bye wamanya. N'olwekyo mu audio ziri ezisoose, gabula Kizza amata n'amagi, ogabule Mayanja amata n'amagi, ogabulireko ne Mayanja w'olukalu akanyama ako waggulu ak'ensikya. Okitegedde? Kabaka Wannema muwe ebibye, muwe omuggo gwe oba emiggo gye. Okitegedde? Mu kituntundu ekyo. Ekirala, mu bubaka buno, mu bubaka buno, ennyingoyingo za lubaale gubadde mweso. Teekamu amaanyi, yongeramu amaanyi mu buli kikugambibwa otuukirize. Ye jjingo. Okitegedde? Maama, maama Nabinene akubanja, Kabaka Bulamu akubanja, tuukiriza, oyungeyunge buli kikugambibwa, ogende ng'okikola, ng'otopinga, ng'otopinga, ng'otopinga buli ekikugambibwa tokituulira, ate buli kimu nga mukikolera mu budde. Ne mwannyoko, okitegedde, oba ne baganda bo, bwe muteeseganya, bwe mutambulira mu kintu ekimu, mujja kulaba nga muwangudde. Okitegedde? Ove mu katuntundu ka lundaaganya. Olwaleero oli bulungi, enkya oli bubi. Ke kagaali k'obaddeko nga tekasiba, ogenda osibisa magulu, ogenda osimba magulu. Muwanga akubanja ensonga zitambulangako, oyongere okutambulangako, oyongere okuzuula n'okumanya. Okitegedde? Osobole okuddizibwa ebibyo, ove mu kitundu ky'okubonaabona. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.